Mukasera kano batuze eruda. Jukira abambi omuwala baliruda bali mu matatu. Be batuto omuwala. Wabula nga detective Tony asuubiza omulenzi Joseph abeere mugumu agenda kuzza sister we. Abakulu baliruda. Bagenda maaso n'okuba kaadizi. Ate tebafunye akatabo kapya. Nagambye Miki Studios yekyano okulabira filimu zino. Genda maaso n'okulabika nga osubscribing okuone mukadde okulabika nga buli kapya akajja okafuna. Kakati mu kaseera kano kumbe bofisa batuuse. Batuuse omumantaavu n'ajjayo omutwe raba. Kumbe bamulengedde. Soka ne bakka wansi. Kwata. Detective Tony. Waliwo ayinene ne baba. Bayo. Waliwo. Kwata. Akona akajamu. Twazze ku. Ajja. Bakuze eruda. Omuwala gyali. Bamutaddeka mukuma bamukumisa mundu omukulu n'ayingirawo. Ye manerenda. Osaga nosaga. Omuwala bamukumisa mu M16. Soka nejja. Enaki yawulira? Awulidde bullet. Olindako. Yamanya waliwo obuzibu obutuuseewo. Ayina bamukuuma ku gaadi. Soka ne bayitawo bafulume. Bakuze erudda. Echa gena maso baba. Ono wene natufuki de obuzibu. Tone kwe huita ona de ruda. Kuchisenge. Kakati kachu. Njaga weka. Kachu kaka kuba masasi. Chuki na tone. Kake no chuka kachu. Naka ambazi. Saga no saga. Sope kumundu na nini kakati gwake baba manerenda itamu kabwe jumbira itamu wikanya vayo kanje che chigena maso omukulu afunye nini aya kataka gagwemu kajina M16 baba mbi Ikaze. Nafa yo, wi. Kaji ne. M16. Lodi na item. Kakan. Kubira wo. Mane weka. Mana mwala. Aliruda masasi jagawulira. Jagena masasi. Nagambye chano. Ena masasi nukabika ngo subscribinga. Olaige, oshinge. Mukasera kano. Ikadi bali bamaze okukanyiga. Bakwate kubo kwe kujja. Nasoka kebera okakasa nti tewaliwo. Kalala kayinza banga ka. Kabateze erudu. Bambi mukazi wattu. Ali mbizibu byatetegekera. Bakwate kubo kwe kumutolosa. Sawa yagenda. Mission kutasa muwala na gambi. Bayitamu. Nka. Pana ye. Ono ya kagwamu. Akasaji akali maso. Akasaji akali maso banari. Mwera onzi. Kopa. Akona akajamu. Kwa ya kambali zao. Tone. Yasigani. Mkazi watu waduka. Geno tu keruda nga wawafu. Taina ngeri jabuka. Kuchuka masati eruda. Akasaji akatuse. Bane njagaro urawe. Soka nanonya jada. Ina gap. Kakati kako atakubo kwe kujane kamu sadako gwenyeo. Inuwati gade yu kamu. Tone! Vayo. Kasia. Profe, to give me back my money. Ya mga ama mganda ho. Yane mirirukuza senteza kati ginda toa la blambu. Because your blood took my money. Kuwanga mganda ho ya toa senteza. Sorry. Chechoka. Nalisa mchemba. Freeze! Mkulu akomyeo. Sebo. Okuba nga gakazi kaweddemu. Aya. Kama katonda ate bichi bino. Mwepanga panga. Katigwe.
soka na mtururira magazine ya GGM kakati nenda gwe kukubabikonde manyira mweli jya kuleve na jamu jacket ekot sawa ya action mukono miss vayo aya kwata Okubani. Okubagwe sebo. Omwala tumutwala. Omutwala wa. Okubagwe. Chanicha. Chatone. Chanicha manerenda. Nekabaza. Gwesebo. Nekabaza. Na. Weuba. Namiola. Chigwayo. Echigo gumbia fafeje twakulira. Nga. Tuzanya. Chigo gumbia. Nampakira. Sabula. Kwata. Yazotasa bibi. Yazotasa. Bibi. Arabika. Sajja watu. Sompe mundu gwenenda ku. Ani kuomaliriza sebo. Ani. Beyode. Kwata. Take a gender. Aya. Omwala ali ludda. Sajja mwe manyira. Soke nkulage ko kirabika. Tegerere vuzo. Afune kitafali jangu. Sajja watu bambi. Aze kutasa. Kwata! Sili waluburu sebo. Sili waluburu. Soka nkwatile tafali. Kakati omwala. Fune mundu na muambali zao. Abidi. Na hita upaka kudongo. Msanja watuwa ambi detective. Ebibi bibadde bibi. Mune. Ya kafiri demu. Nagami Miki Studios ya chano kuwala bila. Gena maso nukula bikanga. Wa subscribing. Kwa watu ye kakaba. Na situka. Data. Wabla anga. Yari alumizi duwa nyoka mara. Akwa tekubo. Baje wala wikinga vava mchifachino. Sera kanoke njini. Wabla anga ye kabo yiju mbila. Kaba mumaliriza akasajja kabadde kafuusa akettabu kano nagambye wekkaanye Miki Studios ekyano kugenda masoko ebikango olabira likinga sharinga commentinga.